mikono jange mwenna bannayuganda bannange be tuli nabo leero n'abo abatali naffe naye nga batulabo oba batuwuliriza n'olunaku lwannakujja twakedde ng'ennaku endala twakedde nga lunaku lwa Sande twasuse ngenda mu kyaki kubeza Katonda olw'okutukuuma n'okumusaba kangeri okutukuuma n'okututera emikisa mu byetukola newankubadde luwedde nga lwa nnaku era twebaza Katonda twebaza Katonda tutulina ensonga lwaki tukyalina okulwana twebaza Katonda tetukuŋŋanye wano newankubadde tukuŋŋanidde mu nnaku ku makya wetwabadde tugenderwa engo twalumbiddwa poliisi n'amagye nga bwe kiri evidenti tebabadde nga batutagetinga tebuvuddeko baganda bange muze mulaba ti abantu abanetodde ku lusegere somehow babadde targeted kwakwafandi kato dani magiki nubianli kakati twabadde ku motoka nga bamaze okugalawo oluguudo nga tutaanize n'okutaninga naye omusirikale omu gwe bayita aine n'akwata ekyo kipisto n'akuba ku close range nabadde ne Ashraf era nga emu ku vidiyo zemunalaba nebakuba Ashraf mutwe ogenda okwekanga nga Ashraf agudde wansi omutwe gwe ogule nga Ashraf alabikira ddala nga afudde kyabadde kyantiisa nnyo amasasi ne gatandika okuwandagala njagala okwebaza mikwano gyange mwenna abeera ku security team abamuyodeyode wamu ne bannamawulire abakola omulimu gwabwe n'obwesimbu abamutwala mu ddwaliro twabadde n'ekizibu kimu ekya Ashraf mpozi n'abaana abaadde balumiziddwa ba Ali Mivule bannamawulire nga kya buswavu okulaba nti kati batagetinga bannamawulire naye nga bwezenga mbagamba baganda bange nti tetulina mundu tetulina byambe era tetubyetaaga tetuli bakasusi b'amayinja ekyokulwanyisa kyetulina ye kamera kamera okulaga amazima agabeerawo in real time era nkakasa yensonga lwaki bannamawulire babeera targeted nsose kwogera ku Ashraf kuba kye kyabadde ng'ekizibu nga bannamawulire abalala bakubiddwa balutaaya bamivule naye nga Ashraf yasinga okuba obubi era bwe twatuuse ekitovu mu ddwaliro ne bamurifaringa e Kampala funa obujjanjabi obusinga twazze naye misinde mu ambulensi naye bwe twatuuse e Busega twasanze emmotoka za military police sazeko era ne badirenga ne bakola efujjo lingi nnyo nga balinga abagamba nga batulwise kuba bamanyi omulwadde gwe tulina asuliridde kadde embeera eyabaddewo yabawaliriza ku lw'abantu ne batuleka ne tuyitawo kati ne tutambula kubanga ambulensi gye nabaddemu ne Ashraf yabadde ekulembedde naye ne nfuna essimu ate baina bangambi waliwo omuwagizi waffe gwe batomedde so neŋŋamba nja kubuuliriza muwagizi kyoyo ne tupapa okutuuka e Rubaga
tuingire rubaka mudwaliro naye ate nasanzewo emiranga ine ngamba bana abantu yes mama yabu Ashrafu kifulumye ku social media nti ayisidwa winyo naye paluza afude nga okwazira na konji nyawo netuingira betuingire mu intensive care unit cyangwa ze bikubanga nasanze awongo bona bambade ko Ashrafu nasanze gabaliwo omuntu gwe bapika mungiri abasawo gye bakikola gabaga no mutima gwo omuntu gude mu kukube ne kubo bongo bwa nabo abade ko Ashrafu ne tsoka kuyita bo najaka lokola Ashrafu gye bamuteka kwe kambongo ni ngaba iba nage Ashrafu bayi mu isa mit tumutusisa na mu mu wodi limo batasu le wota asibyo kati tuba tutuka tuteka Ashrafu bongo ne bugamba linda ko Festi yu mingaji manji. Ezi namo ni ndekano yu tumuzayo ilisedi okubini. Nga festi, zezaba ana bapaba security. Ogendo kuyu musama aso kutunga kwa festi. Kwa Frank. Frank, wali mpika, mwati magudemu kukube. Mwomo ni mwuziju kiza, jarabika, kumogendeko, imatuka ya majene kutomendi. Mukwata ku mukono abasawo nga balwana okulaba nga Frank akomawo Ashrafu ne bamutwala intensive care atende tudda ku kizibu kirala twatudewo ena kikantono akulira abasawo najja nabaddewo emukyala kyagulanyi abadde yatusooseeyo kuliteekateeka abasawo natutegeeza to Frank bamutomedde amumenye amagumba gonna ag'omuluba bamumenye amagumba ag'omusingo yavuddemu omusayi mungi nnyo naye ate kyennaku omusayi ogwo teyabulidinze bamugeze mawukwe era nategeeza to Frank yabadde asize omuko gw'enkomerero abadde mawulire nga nnaku abadde zijja okutegeeza bannange mukyala wange nasooka nakwata omukono nangamba nedda sokofuna engeri gy'obategeeza naye ne mugamba engeri esinga okutegeeza bannange okubabulira amazima nanezijja embulira bannange amazima bannange kyanaku ti Frank omuvubuka omuto omuvubuka abeera omusanyufu buli bbanga abasajja basazeewo ne bamutemula bwe batyo kyanaku igambo kati tuina bitono nnyo okujja kokwegayirira mukama Frank omwoyo gwe agulisivinge mu kitiibwa Franka bamutemulidde bwereere naye Franka azanye paki akoze omulimu gwe ekisigadde kyaffe okumekinga shuwa i Frank obulamu bwe tebugendera bwereere okufaana na kubona mu bannange bangi Frank yawaayo obulamu bwe sigamba nti tabadde tamanyi kye tudiringa nakyo Frank yalaba nga batta Dani Cheyune Frank yalaba nga batta Rita Frank alabye abantu bangi bwe batugumbula naye n'alemerako era okufaanana ko na ffe ffenna ffenna njagala okubasaba temukuwamu maanyi njagala okubasaba emugwangu maji mikwano jangu. Bomari ya gamba, toso wala kumanya maji goina, bukumu goina, okujako, ngachosi gaza yichoka, okuvero mugumu. You can never know how strong you are until your only option is to be strong. So, tuvere magumu, masera kazivu nyo ketubimu, tuina uli isonga, okugwa maa maji. Na yate, esonga esinga obukulu tujja kuwangula nga muganange Ebideus bagambe tewali dictator ali awangudde bantu nga basazeewo tali iyo era Museveni si dictator agenda okusooka tasobola kututta n'atumala no tasobola ndabye mutabani we nga ye wana ku Twitter edakiika ntoni ziyise naye ba dictator bonna bwe batu bakola batabani ba Gaddafi ye wana nga wakati mutemula abantu abatamani ba Saddam bewananga wakati mutemula abantu
tamani ba Mobutu n'abalala tuyinza okuba nga tunyolidde essaawa zino, tuyinza okuba nga emitima gitwenyise naye tukakasa Museveni tetugenda kukoowa. Tetugenda kukoowa. Njagala okusaba Mukama atugumye fenna, atuwe emitima emigumu, atukula amaaso tulabe ebiseera eby'omu maaso. Franka muganda wange, kyanaku kyotuleseewo, kyanaku kyonaku luli tosobodde tulabako nga banaffe abalala bangi, naye tumanyi tugenze kwa Katonda, tusabire Katonda atubeereremu, tusabire Katonda atugumye. Naffe tukusuubiza nti tugenda kuswaza memory yo tugenda giwemula. Frank Omula Mirembe muganda wange, saba Katonda agumye famili yo, naffe mikwano gyo atugumye, n'ebigendererwa byobadde eno byo bituukirire nga biyita mu ffe. Omula Mirembe muganda wange. President Dragala Okwebaza. Tuina nguma sebo weba lukutugumia nukumie kwanga neba na wajibu ena tegeza barwanyi bafamini juka juka umanyitu nilutani kwa titua tegeza kwa mbale mbule tegeza vila kutambula kujia kusituka tutambule tulimugule ndo tutambula tugenda kutambula kwani natuka ngumere yo lugendo luno. Sawa ni sachije bulungi ne president ne wana sikala wo mu gasade ku mazima ya sikala wo ne mbere bagumu ekirungi franka jagenze tenda tuna je tugenda so mbere bagumu basaba ne banyabo sa kongera ko ngatumalize bikambya president ne tugenda kwate ekimuli abakulembeze baffe n'ekitiibwa wana wana pira naka isepa mgeja utumwebaza kwa ya tuwanda mbiwe nseyo elise mganda wafi elicha akwala umlimo na wana wana pira naka isepa chwa ngerode mea wafuwa kampala tuwa zizanyo webali nyonyabo webali yedala sabanga wafule mbese president sifejiro mwogezi kuli nyazi na wenyabo mgeri mtikiye chimulie jo kula fena fena so kukara umkono kwa alero. Seo presidenti, kulembera mu timu ya fe, teleke chibuli ejo. Angamuna fe, tumusibula programu entongole yokuziika ejja kuba efuluma ku mikutu egy'enjawulo ejja kuba mu Giraba. Bamaliza abakulu lwala kuyimba oluyimba lwaffe olw'eggwanga lw'okwambala engule. Kachia marinyazi baba hii mbibu la furi urengu kujikosi mbibu kanyo kuzo ganya. Mbikono wako. Olu talo ngaluwe de tuyambale ngule tuyambale ngule tuyambale ngule olu talo ngaluwe de tuyambale ngule tulivimba mu Uganda mpya tuyambala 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 ngule si masama sa olutalo ngaluwete tuyambale ngule tulivimba mu Uganda mpya. When the battle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In a new Uganda. Abakora kujeka teka yokuza mwana wa fe yokusaba parampola
tuchikole atia tujja kusaba tujja kutambula n'obugendereza mpolampola fenna nayabadde asobodde okubeerawo kukaseera kana kamangu abasecurity babadde nabo mujje musuze muganda wa fono nga twongera okumusiibula.